Amanya n'eddoboozi nze Ssenga Nnakiganda okuva mu kimbo wa Bolisaki Kiliniki nga nsinziira Wakaliga ye main branch yaffe gye tubeeramu. Branch yaffe esoose ye Wakaliga. Abasinga obungi temumanyiiwo oba abasinga obungi muli abuulizi nti Wakaliga. So bw'oba ng'ovudde Kampala oba mu paaka olina okulinnya emmotoka eziyita Nateete Wakaliga. N'ogamba gundi kondakita n'omugamba nviiramu Wakaliga ku Ssekabaka. Bw'otuuka awo otukubira ne tukulagirira wa we tukola ki we tuli. Kye nsinza okujja okubamu enjawulo oba kye nzize nga nnoonyereza okumala ebbanga nze Ssenga Nnakiganda nga nva mu kimbo wa Bolisaki Kiliniki wane Wakaliga. So nga ne mubitiirwa ebirala ojja kukola ki ojja kuba onsangayo. Kye nsinzeeyo okwegamba okwemulugunya oba abantu gye basinze okwemulugunya oba kye basanze mu firudi zaabwe abasajja tebakyalina maanyi wadde n'akaki. Nakamu omusajja buli w'obeera nga tolina maanyi weebuuza kiva ku ki. Omusajja okubulwa amaanyi kuva ku masturbation okwekwatakwata n'okola ki neweemazisa. Abasinga obungi bagamba oba abasinga obungi bajja ne batunnyonnyola nti mbu mukozesa busabbuuni naddamu abaki abasajja. Nze Ssenga Nnakiganda nakinoonyereza ne bannange bonna okuva mu kimbo wa Bolisaki Kiliniki ng'abasajja 10 kuliko abasajja 2 abatuukiridde. Bannanga abasajja mujje mwefeeko mu kimbo wa Bolisaki Kiliniki. Buli wajja okwefaako amakate gafa naye kwegatukinoonyerezaako kumala ebbanga amaka gafudde olw'okubanga omusajja takola ki takyalina appetite ya mukyala n'ofundikira nga muzze mwebasa okumala omwezi mulamba naye nga temulina kye mukoze. Bannanga abaami mujje munone eddagala abaami abakozesa ku masturbation nga bakozesa mu katono mujje munone eddagala kye tuyita full package. Oba oluusi ng'amaanyi gakubula bubuzi nga kuva ddago tolina maanyi jangu ofune full package. Waliwo omuntu nga yakozesa masturbation okumala emyaka 2-5 bannange nga wayenjebuka wenna. Tulina eccupa ya ffeeno ye y'amaanyi omuntu ng'akozesaako masturbation buli w'obeera ng'akozesaako masturbation okumala ebbanga nga lingi. Yene chupa ya fe gye tuyita THT gye tukutabulira okubanga kozesa masturbation okumala emyaka nga 8-10 oluusi 2 n'osinziira oba oluusi ng'omwana yatandika okubanga alina emyaka 15 oba 16 siniya 1 tandika okwemazisa lwakuba kale kwega neyeemanyisa okuva we yamala ku kampasi n'atandika okugamba nti oba afuna omukyala najja n'asanga okufuna omukyala nga taswa kukola ki wadde okuzaala taswa wadde okwekyusa omukyala n'afundikira ng'akoze eki ng'anobye. Kati bannange obanga olina obuzibu obwo nga mbutuufu wasomera n'oluusi masomero agasingo ng'oli mwami nga toyina wadde gamba nti toyina maanyi naye ng'oluusi abamu mubikola olw'ensonga nti oba tolina busobozi sente zisobola kuwaibwa mukyala. Kituufu okubanga weekuuma naye ate tekirina iwe kikuyambira wadde n'omulundi n'ogumu kubanga era osigala okola ki oyonooneka munda oyenjebuka sisitimu efa oba tokyalina maanyi kwegamba n'obeera nga tokyalina feeling gw'omuki omwami n'abavubuka bannange ekyo kyokka kyokka n'obeera ne girlfriend naye nga tolina kyokola ki n'agendako ew'omula n'agamba mwami wange mwagala naye takola ki nga kwegamba akwagaza bwagaza kifaananyi na sente z'okoze eki z'oba omuwadde. Kakati eccupa eno bw'oba ng'oli eyo omuvubuka omwana omuto abamu ebiseera ebisinga obunzi ne weebanga weemazisiza gwe omwami ebikya oba gye muyita emisuwa ku gundi yammwe ku miini gyammwe gigwako kubanga oba weekola ki weemazisa. Kakati naddala bannanga basinze okwonoonekera ddala ennyo ze bannange kisinze okunnuma kwe kusanga ng'omwana ayonoonese okuva mu secondary paka Makerere n'amaliriza najja n'afuna n'emirimu okutandika okugamba nti omukyala nti jangu oba kola bw'oti nga takyena kyakola ki kyasobola kyekisinza okwonoonekera ddala. Ate abamu mugoba abakyala n'omugoba n'ofundikira noga nti nze wange kagende wakinaabyemazisanze kanzekka bannange buli w'okwata ku muyini gwo gugwamu amaanyi. Abaami mukikendeeza ekyo eno y'eccupa yaffe gye tulina kujjanjaba n'obeera nga olina amaanyi ng'olina ebikya olina petayiti buli kimu ng'okiyina feeling abasajja mwabulibwa feeling ezaba n'ogamba nti mbu otandise lutu esooka n'oba ng'ogimaliriza n'ogamba ate n'ogikolera mu ddakiika 2 oluusi abamu tebakola ki batuukana butuusi wano ku ki ku gulaawundi naye nga munda takoze eki tatuuse. Bannange abaami ekintu ekyo kibaswaziza nnyo abakyala badduse olw'ekyo abakyala obufumbo bufudde lw'ekyo mwe abaami nga mwemu kibatuusizaako naye omwami w'obanga oli eyo nga mutuufu okwessa eddakiika 2-3 okuwaliriza ennyo ziba 5 bannange jangu ofune kino eccupa kyaffe obeere ng'okola ki ng'otereera. Bannange yeetaaze Ssenga Nnakiganda ne kkojja Kimbowa
singa nasoro, singa mariamu, singa namboze. Ojia gena mpake mpia olinye motoke zigena natete wakaliga. Ovile mu wakaliga kuseka baka botu ukawo tukubile. Tukubuli le wawe tukolachi wetuli. Woba secho ngoli kumpi ngotege deo wango manyo wakaliga. Waku pacify kuoteli ya samona. Vuna oboda boda ezili wazigame zingenda wako jia chimbo wa. Ziba zijia kuleta. Parking weringa zi, amamu mwe kwa santi wawa luo parking, parking weringa zi kasoja, notu tukirida. Bobanga atoli serebo, ngoti do government ate, nze bananda babatia, umwete nze na ulikia batia, ba minister, ba ania wawa imbi, tuine chifocha fe, kwe gamba, nga cho chili separate kushi, kuboa ataga la kulabikida. Tefe tunuonyeleza okuva mu bintu ebyenja, tuwa nuonyeleza emiti, mulo mudaga ya fe, tutekamu kakutakamu, mbata ina mani, tutekamu embaluka, tuteka mwa muyonza omwami no belango okolachi ngofuna amanyi ngabo chi noddamu nozanyanga wazanya chi wazanyanga da naye kusawa zali abachi abami mwatu gambanga nokubira nti mami nkukubiddeko njaga mami hanku misinga no lero njagala mutabani wayaga kuzanya mune muwalawo naye kusawa zimutemuchi akolachi temuchi asobola abami bannange mweddeko olwekyo.